owa NUP aweleddwa obutwa bibino tubirese embera bweti bweri ate yo mukyala Lydia Jazmine essanyu limuta Eddy Kenzo amulaze omukwano tachikiriza bambi enna mawulire amalala mangi nnyo gabera wano waka ku Trust Media Uganda nenkubuza kogwe omulungi atugobeya negambo kola chama nnyo nenkubaza n'emirimu gyonna gyotusako engalo ogwe eyakasooka olaba video zaffe obanga obadde ozilaba nga tonaba subscribing please nyigawola ekigambo kye kimyufu subscribing notification bell kekade akadirira nako kakone ko chijabela cha makulu nyo ate video jaji mpera kalaika echo chijabela nacho ochinkole de bukolezi mukasera kaneno njagalo kugamba gwe omulungi eyazalibwa onako olwali happy birthday to you utukwagaliza chisinga choka iyo nayo njagala nkujeta nikira maulire akaluke sorority kasazibwamu era bwe kasazibwamu buli muntu naberanga ate yetegeka okuddamu nga yesimbawo campaigns neno obaka lukano kali tight nyo wakati w'abantu babiri omuvuganya wa NRM no amanyikidwa nga Habat Ariko no wa FDC obajiita Forum for Democratic Change amanyikidanga Atan okay munange omukulu ono Atan yavayo na gamba njagalate nange nesimbawo wabula nga wimanye ebyakalulu tebibera byangu buli muntu abera ino lagamanyi raba NUP bebasalawo ne bagamba fete tugenda leta kande neka tuwesi tukatwegate tubereno wa FDC atasolo belanga tuwangula ekifo kino munango lunako olwaba dorejo twafunya mauli agatali malungi nyo eno mukulu Atane yategeza nti yaweredwa obutwa yagambye was poisoned yesterday era you might have realized nga nvaawo ku rally nga tennaba kugwa nagamba nti era bamuwadde obutwa bwe yayise local anti poison era nga natutegeza nti ekiroke tekyali kyangu yadde omulundi n'ogumu yatandika okubeera ng'ate afulumya byali alidde okuva mu maaso n'emabega ekyo kitegedde munnange naye nga obimanyi yatwalibwa mu ddwaliro bwe yasobolede ate okubeera ng'afuna obujjanjabi teyayogedde ani yamuwadde butwa naye agamba bamuwadde obutwa during the election ekintu obutwa kino kyase nnyo aba MPs bangi abantu bangi kimu bibiri bamuwadde obutwa naye katusaba omukulu ono aterere ffe twagala akalulunga ka mirembe bwe kuba ku bbinsa nawe kuba ku taking up pepa kabere nga batiki nga butiki nzi akawulu kaneno munnange kagenda kubeera wo olunaku luno olwalero bagenda kuddamu balonde olunaku olwalero lwennyini lwennyini nga 28 omwezi guno gwetwogera ku lunaku lwalero era kyemmanyi okulonda kuno okugenda maaso wetwogera naye katusaba ebyo nabene binavayo ffe tujabeera nabyo tubikutusaka iyo ngenda kujja nkutwaleka omukyala the beautiful Lydia Jazmine omukyala ono gabadde mazalibwa golunaku rejo era mu bantu ab'enjawulo abamwesinza birthday mubaadi n'omukulu Eddy Kenzo Edrisa Musuza jukira waliko okolugambo mbu ababiri bano bali betambuza tambuza nga balina bye bakolako behind the camera munnange ensonga z'omukwano nga bazitambuza newankubadde bombiriri vegan ensonga zino bo bagamba si kituufu ba mikwano bukwano omukulu Eddy Kenzo yakoze ekyenjawulo yagendedde ddala wajja eri ku birthday n'amuyimbira obuyimba banaye nga bwamukwano n'amuyimbira happy birthday Lydia Jazmine omukulu yatata alabika ku mikolo gya birthday birthday yo naye twebuze ye Lydia Jazmine mama nga wa mukisa ebyo tetujja bisimanyo naye nga tukyali ku mukyalo yo ku birthday ye jukira twagamba manager we iyo mujjake motoka gyali yamuwadde ffe twakusuubiza tujjabbera nga tukola ki tujigoberera nga twagamba nti yayine motoka gyali ya shipping amuno yes yasobodde gi unveiling olunaku lwejjo era we twogera kati yayine motoka ebalirwamu million 200 omukyala kati gye yakoze ki ejeyaziza okusinzira ku muntu waffe ow'omuda atugambye kati million 200 omukyala ze yatadde mu motoka atasobola okuzaawo eri Benz manager we gye yamutwala ku naye nga Lydia Jazmine happy birthday to you emyaka emituufu tewagitugambye oweze emeka naye nga ffe we still saying happy birthday to you yamukwano nawe nolowooza ku kiro kivulu Lydia Lydia twagala looza ku kiro kivulu tugende wali eri tulabe omwana we kubanga ekintu kyo ekyokwekola ebintu naye akimanyi bulungi nnyo ngenda beera ng'ate nayo nkuggyayo kapaalo nkutwaleko ate kusaidia omukulu MC Cuts ne Caroline Maka munnange ebintu bibadde tebitambula bulungi nnyo wakati w'abaana ababiri nga bagamba ate Caroline Maka yabba ssente za Katsi Katsi n'avaayo n'agamba we shall see who will laugh last era mu butuufu asase nnyo mu kusembayo abadde biyinza okwebuza kyekigenda mu maaso wetwogera tebali mu ggwanga
Tebali mugwanga chukira lugambo lw'okubira nga bana babiri msikatso wa MBS TV ne Caroline Maka owa Bukedde TV babadde bamaze emyaka ebiri nga beeyagala newankubadde bibadde mu nkubo munnange twabadde tulyawo ng'obufaananyi butandise fuluma era nga bali eyo mu mbaasa bali eyo ku mazzi banaye bali mu musenyu beegoba nga obimanyi ebintu by'omukwano ebibeera bibeera byakwerumya bwerumya okusaaliza ab'ennugu ate n'okubeera nga ate abantu abalala batandika kwegomba kweyisanga mu munnange ababiri bano wetwogera abali mu kutambula bulungi mmoja muli eyo wololo wololo boba lyeri omu mirembe gyabwe munnange bebaddukira ku musenyu balaba ku musana nga gugwa bannange Caroline Maka mbu mukwano gwa MC Katsi inayera omukwano guno omutokera n'ogenda ko ka vacation mwebiri gwe ne mukwano gwo mubereka eyo mubera muyina omukwano ogwamanyi tetujja kisusanyo naye ng'ekiriwo kiri nti bali mu mbaasa bali mu mukwano gwabwe tebalina yadde n'obuzibu ngenda kujja omukwano ngutwaleke wa MC Mariachi. Msi Maria chitu wakutu sako story netu gamba waliwa ka comedy skit kia kola wali yediko comedy store wanga umanyi timusajia msazi sazi ya seka seka nyua ayogera china ayogera chiri na ye kuluna labi kabe ayogera biyamula kila waliwa katambia kafulumanga ayogera kubia haba silamo kuwelanga bake kireza nyo teba salabidevu omzindalo vaina gumu teba ibe teba inabu tebe mmiziki tiboba tula kumikeka na ibi ntwebile falangiza kengebio clip kafulu mamuna ekale tabasira mbanji ngawe twa kutegeza ngabavu mira ekikolwa kino MC Maria chite yali yakoze ate ne wamugamba akole chi yetonde na ngawo manyi ntumusajja esimu ndo wantalo yavudeyo na gamba banayi bombera china kola chaba isabu bi nsaba munso nywe banango okwetonda bakuganye munange ge maulire agaliwo yebagenza maso nokubanga bagamba okwetonda kuno tetulowoza nti kuli genuine era tetugenda kukukiriza yembere liwe yo okumukulu ono MC Mariachi naye katulabe webina tambula kubanga ko kwetonda bakweganye kakati baseka bagenda gena maso ate batubulire bagala ki ekisinga ko ekyo Mariachi eche yakoze stories ways to wazili lero mu media industry omanyife twe yama trust media Uganda kubanga tukutusa ko amauli agabira gata mode ko celebrities bo politician and everybody ali mu limelight wano ko ofuna amaulire agabira aga katuka munnange nkugamanta koze chamanyi nyo okutugoberera okuvajja twavudde okutuusa wano okikolera ddala kibeera ky'amaanyi please subscribe gwatannaba notification bell tojerabira comment section nayo ebeerawo wansawo netuwayawaya mukwano mubeera bulungi mweraba